Kale, mbalamusizaako mwebale kubeera yo Ugandan Lifestyle amannya nze Wasso Emmanuel mwebale kutuukwasaganyizaako bye mukola. Ne mbatumirako ne mbabuuzaako mwenna abakola egyo emirimu gye mukola. Amukola omulimu gw'amaanyi nnyo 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 okuba nga mutufollowinga. Olunaku lwaleero abaana bakedde kulutambuza ku social media batya bakedde kulusaasaanya mu bwangu ddala ng'omwogezi wa poliisi amanyiddwa nga Fred Enanga. Yabadde alizayininze naye oluvannyuma poliisi ng'eyita mu boogezi baayo kuli Paul Namaye ono ye mukyalo omukuba ku boogezi ba poliisi Paul Namaye ne Twitter handle za poliisi basobodde okubanga bayisa ekiwandiiko nga batrashinga oba nga basazaamu ebibadde bisaasaana nga bagamba nti gano mawulire gali fake news mawulire agaliko ekikyamu si matuufu edina akatono omukulu Fred Enanga tannaba kubanga resigninga ekimu ku ife bisinga okubeera ebizibu mu ggwanga kwokubeera spokesperson wa poliisi era ng'okuva Andrew Felix Kaweesa lwe yafa anyway nga sali wakuli Felix Kaweesa ababaddewo kaawo ono omukyala MP w'emitiyana Judith Nabakooba ndoza yasikira Simeo Nsubuga we nalige okutegera obulungi abogeza poliisi nalige ku Simeo Nsubuga nenzira ku Judith Nabakooba awo ntudda ku ndoozi ono omukulu yaani omugenzi Felix Kaweesa niyo kuva ku Felix Kaweesa okuva lwe yafa bano bamanga betufunyeewo Hassan Kasingye yali tasobola kwogera byakusiiga kazigo n'ebyokulimbalimba byamulemerera n'agamba era ekifo baakimukwasaamu teyakiweza myadde emyezi ebiri n'akiddukamu emiseere ng'agamba tajja kusobola kwogerera poliisi Hassan Kasingye n'akivaamu omukulu Emiliano Kayima n'akikwatamu n'akivuga nno okumala ekiseera naye n'akivaamu ate ne bakikwasa omukulu Fred Enanga ayeekoledde erinnya era abaana bamukozeemu buvidiyo bungi nnyo nga nnyonnyola ensonga ezeekuusa ku poliisi for example eggulo n'omulenzi bwe yafulumizibwani omale ka self yako omwana akubaka posti na saawa wali oli n'agamba nti yogera ng'omukulu omwogezi wa poliisi bwe yandiyogedde omwana saawo akafaananika ka Enanga ne comment yandi badateka era edit bino sebisibya tebya do official ne abane bebadi wa mugege nyako omwana ya garment ah singa abade mwogezwa police nga yogere yandi garment ekifana ni chembula becho echa omale si kitufu chali chifana ni chali kuzika kwa Sheikh Muzata kale no bibera o Justin for purposes of kusagam yabantu pokogera police kuzibu nyo nyonga bochulira because ekikyamu ino kisiiga kifuuka ekituufu toyina ate kuyiwayo poliisi mu ddubi olina okuba nga lodifendingayo kati okudifendinga poliisi wali embiro ene okubeera PR w'ekitongole kyonna kebe KCC kebe ebibiina olina okuba nga listed mulabe ennaku zino fulabi ebawakwasa obwabonaabona n'amagye okugwogerera muganda wange so abwe gutebe guli naye nga agamba oli si matuufu yadina katono Fred Enanga akyagenda maaso n'okuba nga aweereza poliisi mu kiti ekyo ky'okubanga yajyogerera kale nno gye n'abadde akirowooza bwe kityo that's very wrong mwebale kutugoberera nze Wasso Emmanuel.